nkomyewo network ntawanya kubanga ndi mukutambula bino bingudde ko bugwi. My network is bad naye nga nkomawo webigana nga tukimalira ku TikTok. I'm here. Smani network wabuga ichaganye. Network entawanya mbi ndi mukutambula naye katusabe eterere nino kola live ne ku TikTok anti yoje mubera mwasamirire yo joka abira ngenda kusabula. My network is very bad because I'm moving. I don't know, should I reach home and I do live? Simanyi. Network ambi nyo nyo na ye mumbulire oba etere de tusimbule. Ani gwama nyiro uyu. Network etere de muko myewo tusimbule. Tusimbule. Obambi ise mbwangu kati gwe akira musebo. Message yo na akajifuna mbadde ndi na mchibuga nefuna message yo. First of all, Akram, you're jobless, you're homeless, you don't have address. Njogera gwe ku Akram yawasa Kuluthum mu mwezi gumu nga bawe ya kafa. Ne mutwale actually you influenced Kuluthum okubba ebintu byabamulekwa. Nakaba for the public interest. So next time bwobanga ojja okwogera wegire kati kyembadde njagala okutegeeza Mr. Akram gwomufere. Mr. Akram toyina mulimu. Bana Uganda bwobanga wasomo bwa engineer. Twagala tukulabe nga otuddeko mu office. South Africa omulimu gw'okolayo okola busamize. Okola mulimu gwa kwogerera mu nnyindo okufera abantu. That's why mukazi wo oli gwe walina gwe wazaalamu abaana nga tonnasanga omwana gwe wali osuubizza embaga wamubba miliyoni 15 n'ozireeta mugatteko wasona embaga musobole okutwala ka free bedroom akamuzaata. Omulimu gwe wali okole South Africa ng'oyogerera mu nnyindo. So oyogera olu China byabyo byokola kukwata ku nnyindo kukuba nsaasi kufera. So walaba opportunity nga Kuluthum ajirese ng'ate bawe yakafa. You took that opportunity. Kati gwe wabadde ku myaka gyo kale katugeze kale bawe angeze siri mudadi at least mto naye ku myaka gyo wafumbirwa ne bakukolera embaga n'obukooti wayambala obukooti buno. Obukooti bwe butambala. So Akram ebintu byenjagala okujjukiza bintu bitono nnyo. Bitono nnyo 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 nnyo. Nti esuuka kwosula omugenzi ye yajigula. Obuliri kwozinira ekikazi mugenzi ye yabugula. Ate n'ekyala wobanga wegeza ku bbanga Akram toyina kasolo nga nabayimirizaawo n'omusajja wange toyina kasolo ky'ova olaba nti you're so insecure wagenda n'onoonyaayo Kuluthum mwenna mulinga obote muyina obubuto mulinga abalwalwa kwa shako ky'ova olaba wagenda n'onoonyaayo Kuluthum nga mwenna muyina obubuto buto nze njagala onneesonyiwe nabadde nga nkugamba nti you're looking for clothes okitegeera munoonya abamawulire onoonya ono cheche abadde kikabya bere wakoyo zempale za Kuluthum gwe kisirani gwe South Africa yakulema wadira na mubasi gwani ayinzo kuwa visa gwe nane bank statement gwe Akram you are senior to drop out actually young tade wala your P7 drop out a primary drop out kati ne mane yange njina abako mana woshi nze mane yange naba naye Kuluthum asobola tukula amatako
Kulusumu asobola okunaba n'atukula amatako obemmana. Mwena muwunye owunye eno embaraka sone Kulusumu awunye mmana. Mwena muyina figa ziringa zaabiku. Era alhamdulillah twebaza alle yatuleetera shali ezibi.